Akati omusajja ono era azzeemu n'abuuza nti okuloota empafu kitegeeza ki oba omuwafu. Agambye nti lumu yali ali ku kyalo nga bakkirira emmanga eyo ng'alina omuntu gw'ali naye mu bubaka bwe, era n'agamba nti omuntu oyo abeera nnyo naye mu birooto era ng'akola naye ebintu bingi naye azikuka tamujjukira. Abadde agambye nti yalina omuntu omu ndowooza ng'ayita naye ne basanga ewali omuwafu. Omuwafu gwali gwasudde empafu enzirugavu n'eza kiragala. Akati oli n'atandika okulonda empafu eza kiragala. Akati ogambye nti n'omugaa tulonde empafu enzirugavu naye ng'oli afiira ku za kiragala. Ne mulonda empafu. Akati mu katundutundu ako ndowooza n'obuuza nti oba kitegeeza ki? Ndowooza ogambye nti wekyakoma nga mulonda empafu, oli alonda za kiragala, olonda nzirugavu, naye nga gw'oli naye otera okumulaba omukwano gwo. Akati era n'omala n'obuuza ku kyensundo, twakyerabiddemu odiyo eri kati byonna kambikuvuunulire wamu. Ekitundutundu ky'empafu oba ekitundutundu ky'omuwafu, omuwafu gwe gutuddemu enkwaso za lubaale yenna, era omuwafu gwe muti ogugatta lubaale yenna. Era abantu abasinga yandibadde asimba omuwafu ku mbuga ye, kubanga omuwafu mwe mutudde amaanyi ga lubaale yenna, era gwe gukola enkwaso ya lubaale yenna. Ekintu ekyo tukitwale ng'abantu abeerinnyira oba ebisolo ebyerinnyira omuva enkwaso, kubanga okwerinnyira mwe muva obugattaganyi. Taata ne maama ne bazaala omwana ng'agatta emisaayi ebiri, obukojja bwa nte, ekika kya Bambogo, ne bazaalamu omwana omu oba abaana 10 y'enkwaso. Akati omuwafu gwe gugatta ekintu kye bayita lubaale, era gwe muti ogugatta bonna, era gwe muti ogukola ng'essabo, era gwe muti ogukwira mu miti gyonna, emiti gya lubaale. Omuwafu gutudde mu kitundutundu kya Bwakabaka bwa mirundi 2 obufuga lubaale okutwaliza ewamu. Era nga bw'ogambye nti mubadde mukuŋŋaanya empafu za mirundi 2, empafu enzirugavu n'empafu eza kiragala, bwe Bwakabaka obufuga lubaale. Obwakabaka obwa kiragala bwe bulamuzi bwa lubaale. Obwakabaka obw'ekiddugavu kye kitundutundu omuntu w'abeera nga talaba gy'alaga ne gy'ava. Kiragala kye kitundutundu ekya Kabaka Ndawula, kye kitundutundu eky'emirembe, ate ekitundutundu ekiddugavu kye kitundu ekya Kabaka Bulamu, nga tonnaba kufuna kitangaala ng'olwanirira okuva mu kizikiza odde mu kyerufu ekya Mukasa. Kabaka waasinzira mu katundutundu akaakizza okuddiza ebyo byakuggyibwako mu bulamu bwo oba mu kika kyo oba mu lubaale. Ekitundutundu kya mukwano gwo kitundu kya muzimu. Omuzimu ogwo gwakwekweka era gwe gutuviiriddeko okulagirira eddagala liri. Ogambye nti mukwano gwo oyo ozzuukuka tomujjukira, naye ng'omuntu oyo gw'oba otambula naye buli ky'oba okola olaba mukikola babiri. Era bwe mwatuuse mu muwafu wansi yabadde alonda empafu za kiragala, gwe ng'olotta empafu nzirugavu. N'omugaa tulonde enzirugavu naye nga yayagala kulonda mpafu za kiragala. Kye ki? Ogwo muzimu. Omuzimu gunnannyini nsonga, muzimu ogwakuloota, ogwakulonda. Omuzimu gwalina ebyagwo, gwalina obuvunaanyizibwa, gwalina obuyinza. Era omuzimu ogwo jjajjawo yasamiriranga lubaale oyo, era bwe bulonde bw'oliko, era nga musajja wattu oli musajja mu lubaale, era nga musajja gwe bw'oli watosamidde ojja kubonaabona mu maaso go eyo gy'olaga. Era ng'olisoberwa ensi eno n'osanga ebizibu eby'enjawulo, ebizibu ebya buli ngeri, kubanga obutasoma buluma akuze, ate obuteetereeza buluma akuze oluvannyuma lw'okubeera ng'olumbibwa endwadde ez'enjawulo. Akati njala weetegereze bino, ekitundutundu kyalonda ekya kiragala kye kitundutundu kyakugamba nti ennyota mw'otudde ya kiragala, ke katundu kalonderamu empafu eza kiragala. Ennyota mw'otudde, ennyota eyo ya Kabaka Ndawula, era ng'olisamirira omusambo ogwo paka mu bwa Ssewamala. Kye tulowooza nti oba oli awo olikisobola, bw'oliba tokisobodde gw'oliraba, kubanga lubaale bunyiikivu, lubaale bukozi, lubaale si bulebevu, lubaale kwewaayo, era enkya osobola okutuukiriza ensonga ezo zaakulaga. Ze mpafu zaalonda ogwo mweso okulaga ennyota mw'otudde. Kabaka wo omukulu Kabaka Ndawula, naye essaawa eno tolina kusamirira kkoweere lya Kabaka, olina kusooka naki? Olina okusooka n'empafu eno enzirugavu
ensonga lwaki Empafu enzirugavu abadde tagikwatako. Yakutte ku ansa, akutte ku bumaliro, yakugamba nti faayo tunuulira ekyo ky'olina okukola, tandikira ku emu. Alonda kiragala, olonda kiddugavu, ky'olonda kye kitoofu. Oli muntu, waliwo ekkubo ly'olina okuyitamu, olina kuyitira mu kkubo liddugavu okutuuka mu kkubo ery'emirembe erya kiragala paka mu kabonero akeeru aka Kabaka Mukasa. Empafu gy'olonda era kye kituntundu ky'olina okutandikiramu. Olina okumanya Kabaka Bulamu, olina okumubikka, olina okubikka Kabaka Bulamu n'emitendera gye, gamba ng'abalongo, bannaalongo, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Olina okwebuuza n'omanya Kabaka Bulamu y'ani, bamubikka batya, so si genda ng'oleebeeta n'embugo. Abantu abasinga agenda aleebeeta n'embugo 3 n'amafumu, n'akwewaanirako nga bwe yabikka Kabaka era nga bw'abonaabona bw'ataafunamu. Naye ng'emitendera oluusi egitambulira mu lutabaalo olwo oluusi teyagimalaayo, teyagituukiriza, kubanga okubikka Kabaka mitendera. Ate n'okumanya Kabaka Bulamu agenderako ki, kubanga bw'ofumba emmere erina okubaako enva, olina okuteekako amazzi aganywebwako oba akatunda oba emicungwa. Enva zirina okugenda mu nnyaanya, butungulu, omunnyo, oluusi ne kaabutto. Akati ne Kabaka Bulamu bw'ali, Kabaka Bulamu aliko enva endiirwa ezimugenderako. Bw'ogenda oleebeeta n'embugo zokka oba tolina kyokoze era oyongera kubonaabona. Kale nno Kabaka Bulamu olina okwebuuza n'olambululwa n'owabulwa n'omanya Kabaka Bulamu y'ani. Okubikka Kabaka Bulamu kyokka kimala oba olinako ebirala by'olina okugenda n'ottaanya mu lutabaalo olwo. Empafu enzirugavu katundu aka Kabaka Bulamu mwakubanjiza, kyokka empafu zonna ziva ku muwafu gumu. Empafu eza kiragala n'empafu enzirugavu. Empafu enzirugavu nno ndowooza yeebeera eyengeredde ddala obulungi. Empafu eya kiragala yeebeera ebulamu. Ke katundu ka Kabaka Ndawula aka kiragala, kyambalo kya kiragala mu Bwakabaka Ndawula. Kitundu ekyo atera okukyambalira mu basirikale be ab'eggye ery'oku mazzi. Kuba Kabaka Ndawula atambulira ku lukalu ne ku mazzi. Akati mu kitundu ekyo tukugambye mukwano gwoyo goyita naye muzimu. Omuwafu kuvaako oluku olukola entabaganyo ku byoto bya lubaale oba ebibajjo by'omuwafu. Era nga bw'okuma enku z'omuwafu, enku ezo bazisabirako nti nkowoola amaanyi g'abajjajjaffe gonna okudda ku mmeeza tuddemu okwogera olulimi lumu, kuba sirina kye mmanyi ku byaliwo, nsaba okusasulwa n'okusonyiwa. Ekyo nno nkuwa kikolo singa obaako ne gy'okumira ebyoto. Enku z'omuwafu bwe batyo baziraamiriza. Waliwo enku ze bayita ez'enkago, eriyo omuti gwe bayita enkago. Omuti ogwo gwe gukomyawo omukago gwammwe ne bajjajjammwe. Era eriyo omuntu atakolagana na bantu, omuntu alina empalana ku bantu, omuntu alina olutwe ku bantu, omuntu awaayirizibwa ku mirimu, buli kimu n'okufiirizibwa naye nga kiva mu bantu. Empalana n'abantu obutakwagala n'obukyayi, okuba nga toli muganzi mu bantu, okuba nga toli muganzi eri bbaawo oba eri mukyalawo mu makaago nga muyisiŋŋanya, naye nga bw'ogenda okunoonyereza ensonga ennyo ebayisiŋŋanyisa teriiwo. Emirirwano tegikwagala, oluusi gikuyita mulogo naye ng'ate oluusi toli mulogo. Ebintu eby'obukyayi, ebintu eby'empalana, ebintu eby'obutakwagaliza naye ng'ate ggwe abalala obaagaliza. Ekituntundu ekyo genda kukuwa ekikolo n'eddagala mu nsonga eyo. N'abalala abawuliriza eddoboozi lino, ofunanga oluku oluvudde ku muti gwe bayita enkago n'ogutwala ku kyoto eky'amayembe, era enku ezo zifunanga ng'olina okugenda ku kyoto eky'amayembe, ng'olina okugenda ku kyoto eky'emizimu, n'okuma ebyoto ebyo byombi, naye ogendanga n'ekita ky'omwenge n'entabaluganda, n'okwata enku z'enkago 9 n'oziteeka ku kyoto ky'emizimu, kubanga bajjajjaffe be bavaamu olutwe, ate era olutwe luva mu bantu, n'okuwaayirizibwa n'empalana n'enge n'obutakkaanya, n'okuma ekyoto ky'emizimu n'ogamba nti ayi bajjajjange mwenna, nsaba munkwatireko mukomyewo omukago ogwo ogwaliwo gwe mwabanga nagwo n'abantu b'ensi. Omukago gwanzigwako, mwagunzijako, sisobola kutabagana n'abantu, n'amaka gange gayugayuga buli budde. Nsaba munziriza omukago nga buli lwemba ne bawange twogera olulimi lumu, buli lwemba n'emirirwano twogera olulimi lumu. Omulirwano gwabanga gukola ekitundu kya muganda wo oba mukwano gwo, era emirirwano edda tegyeryangako kintu. Jjajja mukama wange nsaba onkwatireko nnwanirire eno nkumi enkago nange nsaba omukago mu bantu b'ensi ne mu bajjajjange. Ekirala
gwe kale nga sinamaliriza ekyo enkwe ezo ziteeke ku kyoto ofuumu emirundi 9 ate omale era oyogere ekintu kyekimu ku kyoto ekitudde mu mbuga y'amayembe kubanga amayembe n'emizimu ge galwana ku nsonga eyo era ge gakuviirako obutakkaanya n'emirirwano n'abooluganda okusigala obw'omu ng'akati k'ekibiriiti. Kale no bye byoto bibiri ebikumibwako enku z'enkago. Ekirala, omuntu nga tokkanya na bajjajjaabo bakuloosa ebirooto ebibi, buli budde oloota bakugoba, abasajja bakugoba, ebisolo bikugoba, oloota entalo, amasasi gakuba ggwe, buli kyamu kyonna kyolekebwa wuwo, oluusi tokolagana na bantu, oluusi bajjajjaabo bakuloosa ebirooto ebibi, mulina obutakkaanya. Bw'oloota ebirooto ozikuka obyerabidde, ate bw'otambula n'omuntu ozikuka tomujjukira, naye ng'ate bakugamba nti ogwo muzimu, naye ng'ate oyagala omuzimu ogwo kugumanya era gujje gukubuulire ebyo ebyaliwo, naye ng'oluusi balina ensonga ze bakulanga oba emisango egyalekebwawo abaakusooka. Bajjajjaabo lubaale baamusuulaganya, baamusuula, baamusiba, baamuzingiranya, baamwesamba, baamwesammula nga gwe musango olwaleero mw'otambulira empewo nga zikuli wala olw'ebyo by'otaamanya. Njagala kuwa ekikolo n'eddagala naawe awulira. Genda ofune omuti omutuba. Omutuba ogwo nga gwa bukola butini nnyo obwanjule. Omutuba ogwo guyitibwa butanwa. Butanwa. Onfunireko enku. Enku ezo ozitwale ku kyoto ky'emizimu bw'oba ng'okirina. Bw'oba tokirina osobola okukozesa akooto ak'ebbumba akatono, era ng'akooto ak'ebbumba ako olina okufuna obuti obuvudde ku muti ogwo ogwa butanwa, obuti 9. Obuti 9 obwo n'obeera ng'obuteekako n'obukuma bwe buliggwako era ofuna obulala 9 ze nnaku 18. Akati gwe alina ekyoto eky'emizimu oba ng'olina gy'okikuma oba lubiri oba mbuga oba wammwe oba yonna gy'otambulira ng'eri ekyoto ky'emizimu, onfunire enku ez'obutanwa 9. Enku ezo oziwanduleko buli luku eddusu, ozikwate bw'oti ng'ekyoto ekyo kyaka. Ogambe nti ayi bajjajjange mwenna emizimu gy'ekika kyange bessaalaba, bessaamanya, abali ku Lukuusi, abali e Buziba, abali ku ttale, abali mu Mpompogoma, mwenna bajjajjange mbakoowolera mbasitula, muzuukuke musisimuke. Bakama bange nsaba mu nzaalo ogwokubiri, siina kye mmanyi ku byaliwo, nkaaba era mbonaabona, siina n'ayamba ndi munaku mu nsi ate nga bajjajja we muli. Enku zino ze nkutte enku ez'obutanwa. Jjajja nga nsaba mbeegayirira ogwokubiri, mulembe mwe ntudde ogw'omwana era omuzzukulu wammwe, bwali butanwa obw'abali abansookawo, bwali butanwa. Ekigambo butanwa kyogera emirundi 9. Bwali butanwa bajjajjange, bwali butanwa ayi bajjajjange, bwali butanwa ayi bajjajjange, bwali butanwa ayi bajjajjange. Okyogera emirundi 9. Bw'omala okukyogerako nti bwali butanwa emirundi 9, ogambe nti bakama bange Basaalongo ne Bannaalongo mwenna bessaalaba, saba mu nzaalo ogwokubiri obutandika kugwa, obutandika mu balabe, saba okutabagana nammwe, saba twogere olulimi lumu, saba ensonga zidde ku mmeeza, sandikabye nga we muli, sandiridde maluma nga we muli, si bunyoomi, si mputtu, si kubeesamba, naye siina kye mmanyi ku ebyo ebyaliwo. Bwe baba nga abansookawo baabasobya, baabanyiiza, baabasuubiza ne batatuukiriza, baabalimba, siina kye mmanyi ku ebyo ebyaliwo. Nze ndi mwana bwana atamanya byaliwo mu kusooka, ndi mwana wa jjo. Bajjajja temunkuba muti, nsaanidde okusonyiyibwa, munsonyiwe era nsaba munziriremu. Sirikola bwe ntyo obulamu bwange. Bakama bange nsaba mumbuulire ku byama byammwe, nja bituukiriza, nja kubeera muwulize era siribasuula wadde okubaabulira. Enku zino ze nkutte enku ez'obutanwa. Bwali butanwa bakama bange, tewali bugenderevu bwange. Nsaba ekisonyiwo kiddizibwe eri nze, neewaddeyo ku lwange, ku lwammwe ne ku lw'abaana n'abazzukulu.
otekeko enkwezo ofuemu emirundi 9 ku kyoto ekyo. Akati kyekikolo n'eddagala eri ggwe alina omuntu gw'otambula naye mukwano gwo ng'akwekweka, nammwe abalala mwenna ng'oluusi oloota ekiroto nga tekitegeerekeka. Oluusi bakugoba, ebisolo bikugoba, ebintu eby'enjawulo, ebirooto eby'entiisa. Naawe nga bw'oloota olaba nti waba lubaale yanyiiga, alabika munyiivu, olabika olina bajjajjaabo nga baasobya nnyo, waliwo ava mu birooto n'azukuka nga n'omutima gumukuba. Njagala ofune enkwezo ez'omuti ogwa butanwa ozitukumire mu kyoto. Bw'oba tosobodde kufuna nkwezo, njagala ofune omutuba gwe bayita ogw'enteesa, ogubeera ne tukoola nga tugazigazi, oluusi nga ku kikuta kyagwo gulabika ng'ogwa nnamata, gulinga omweruyeru. Omuti gwe bayita enteesa, onkwatireko enku zaagwo ozitwale ku kyoto ky'emizimu n'ekyoto ky'amayembe, ogambe nti ayi bajjajjange, bakama bange abateesa tebayomba, nzize nate muzzukulu wammwe ow'ekyasa kino, nga nsaba mukkirize nsobolole ensobi zonna ezaaliwo okuva ku mirembe gire gy'abajjajjange abansookawo. Nkimanyi bulungi nti baabanyinza, baabasobya, naye bakama bange nsaba kuba okusaasira n'okusonyiwa ku mulembe gwange. Banga ndi mwana atalina kyamanyi, ndi mwana wa kibungu, ndi mwana wa jjo. Mbasaba tuteeseganye, mbasaba temunzija ku mubiri kugwa, era temundeka mikono gy'ababi, temundeka mu butamanya. Nsaba obuwabuzi okuva n'olwaleero, obulambulukufu w'ensonga, era nsaba okumanya kikyendi. Kyonna kye munaŋŋamba bakama bange nja kituukiriza, era mbasaba temujjanga mu bubi, mujjanga mu bulungi. Era mbasaba muntikkuleko emyoyo emibi egitali gyaffe, emizimu emikyamu eginnondoola egitali gyaffe, ebirooto eby'entiisa ebinnondoola, na buli malogo gonna ebikuli munenge n'ennimi embi ebinnondoola n'empala n'ennyombo okuva mu bantu b'ensi, byonna nsaba mbintikkuleko, munwanirire, munkwatireko. Neewaddeyo nga siina nkaka, nja kutuukiriza era temunvangamu. Nange siri basuula era siri baabulira, ne bwe ndibeera mu kibiina ky'abantu. Ndiba wamu nammwe, nditambula nammwe, sirikola nga bali abansookawo abaabanyiiza. Era nkutte omuti guno ogw'enteesa, enku z'enteesa, nga nsaba tuteeseganye, nsaba tudde ku mmeeza emu, kubanga mwali bazadde era mwe mwasalawo nkule okutuuka wano wentuuse. Nsaba nteeseganya, nsaba emmeeza ey'awamu, nsaba mukkirize musiime. Bakama bange, munzirize ekisa, munzirize ebyama byammwe, munzirize obulamu n'obuwangaazi, munzirize ekyokulya n'ekyokunywa, munzirize okumanya n'okutegeera. Nsaba munkuume nga ndi mulamu, mukuume n'ebyange n'ezzadde, nneme okufiirizibwanga, kubanga neewaddeyo era siri baabulya. Ne bwe ndibeera mu kibiina ky'abantu, ndisigala ngamba nti mwe bajjajjange. Weewaawo, ze zino enku zendeese ez'enteesa, nsaba okunkwatirako mu byonna, omale ofumu emirundi 9. Ekirala, era oyinza okuba nga olina omuntu gw'oyagala muteese naye, oba tugambe ebbaawo, oba tugambe nti okwana muwala, olina omuwala gw'okwana naye biganya okukutuka, oba mukazi we waka temuteesa, oba lubaale temuteesa, oba olina omuntu yenna gw'okolagana naye, oba boosi wo, oba mukama wo ku mirimu, naye nga temuteesa, temukwatagana bulungi, ebintu ebifaanaganako bwe bityo, oba omuntu w'ensi yenna, naye ng'enteeseganya ziganye, era ofuna enku ez'omutuba ogw'enteesa, naye nga tonnaba kufuna nkwezo, olina okusooka n'ofuna obukoola bw'omutuba gw'enteesa obugudde wansi nga butunudde waggulu. Tolondawo obukoola bwevuunise, olina okulonda obukoola obutunudde waggulu nga buvudde ku muti ogw'omutuba ogw'enteesa. Obukoola obwo n'ofunirako obukoola bw'olina okunoga obunozi waggulu, n'obugatta wamu n'ensika z'omutuba. Ensika z'omutuba ezo zirina okubeera nga zivudde ku miti gy'emituba emirala. Oyenga ensika z'emituba ezo, oyenga ebikoola by'omutuba gw'enteesa ebigudde wansi nga byegalise, n'ebikoola by'onozeyo obunozi, onaabe eddagala eryo. Era bw'oba olinaaba, ogambe nti ku lw'abajjajjange bonna, njagala okuddamu okuteeseganya ne mukama wange. Mukama wo bwe bukoola bw'onoze waggulu, oteeseganya n'oyo omuntu yagaanidde okuteesa akusinga,
okugeza oyagala okuteesa ne mukazi wo oba bbaawo oba mukama wo oba boosi wo oba omuntu yenna ow'ensi oba lubaale. Akakoola koolonze wansi akatunudde waggulu yeggwe. Akakoola koonoze waggulu yoyo gw'oyagala okuteesa naye. Ogatte eddagala eryo olinaabe nga mulimu ensika z'omutuba. Ogambe nti ayi bajjajjange, ku lwa mukama wange ono ampa emirimu era nkozesa era nsasula, nsaba tuteeseganye twogere olulimi lumu, era nsaba omwoyo gwe n'ebirowoozo bye n'amaaso ge bive waggulu gye bitunudde bikkalire ku nze nga buli mutuuka kututeeseganya twogere olulimi lumu. Nsaba bba wange oba mukyala wange twogerenga olulimi lumu mu maka kubanga mwagala era tuteeseganye kubanga abateesa tebayomba. Oba lubaale oba bajjajjaawo ogambe nti ayi bajjajjange, nsaba tuteeseganye mu abali waggulu eddala, abali waggulu bessira beera besinza kutuuka. Nsaba musse ekisa gye ndi, nsaba musse olulimi lumu gye ndi tuteeseganye emirembe n'emirembe. Onaabe eddagala eryo nga bw'oyogera ebigambo ebyo. Omala okunaaba eddagala eryo ofune enku z'enteesa ozikume ku kyoto ky'amayembe n'ekyemizimu. Kale ggwe eyabadde abuuza ku nsonga y'empafu kansubire nti ngikunnyonnyodde. Empafu zitegeeza okuwakisa, omuti oguwakisa, omuti ogukola obugattaganyi mu lubaale yenna. Omuti ogwo gutudde mu kiti ekifaanagana eky'omuti omuvule. Omuti omuvule n'omuti omuwafu gy'emiti emikulu eginnansi mu mpewo oba mu nsi yonna egifumbekeddeko emyoyo gyonna, era gy'emiti egigattagana emyoyo gyonna emirungi n'emibi. Kyokka ng'emyoyo egyo emirungi gye gifuga emyoyo emibi, era nga tetusaanidde kukoowolanga myoyo mibi, tukoowola emyoyo emizadde. Kuba buli muntu w'atambulira mu nsi atambulira mu bituntundu bibiri, atambulira mu katuntundu ak'emyoyo emibi n'emyoyo emizadde. Era bwe tuba tufukamidde ku byoto bya bajjajjaffe, kye tusookerako ddala kwe kusooka okugoba emyoyo emibi okuva mu bulamu bwaffe. Nkoowoola emyoyo gy'abajjajjange emizadde era nga mbasaba munnwanirire munzigirewo emyoyo emibi gye mpita nagyo era eginnondoola, egintuma okukola obubi era egitaagaliza emissi era emirogo. Saba gidde ku bbali nziriziwe emyoyo gy'abajjajjange emizadde gye giba ginyambala ku nnyama yange. Akabaani kojje ku muwafu ke kakola obw'omugattaganyi. Akabaani kakola mu nsi yonna era n'amadiini gakakozesa kava ku muwafu ke kakola obugattaganyi. N'olwekyo n'enku z'omuwafu bwe zityo bwe zikola. Singa obeera onoonya ekitundutundu mu lubaale ekyakusobera, enku z'omuwafu zikola ekitundu eky'omuzzaŋŋanda oba eky'omutabaganya kwejjo emyoyo gy'abajjajja b'emizadde oluusi egyakwesamba. Kansubire nti otegedde bulungi era nga wabuuza ne ku kintu ky'ensundo. Ekintu ky'ensundo oliko obwakabaka bwa Ndawula era nga bwe buyinza mw'otudde era nga Ndawula yakulonda. Maaka eyo y'ensundo eri mu mugongo, ennyota mw'otudde era ke katundutundu akabadde kalondesa ono omusajja gw'obadde naye empafu eza kiragala. Ndawula yatambulira mu kitundu ekya green era nga Ndawula ekkubo okumutuukako olimala kutegeera nsonga za Kabaka Bulamu era ng'obanjibwa omwaliiro gw'obulongo era nga lubaale yotalagulwa atudde mu katuntundu ak'obutonzi ak'olubereberye era nga lubaale yo wa ntabaalo. Olimala kutabaala mu nsozi mu mbiri ogenda ng'ottaanya ensonga zaayo era lubaale yali kutwalira akaseera okumutereeza. Kubanga omuntu asamirira Ndawula ng'atudde mu nnyota ye abonaabona nnyo. Banga Ndawula w'omwaliiro gw'okubiri yabonaabona nnyo era yagwa ku kkubo mu kitundutundu mu kiseera mwe yalalwanirira obwakabaka okulaba nga butojjera mu nsi. Ensi teyamwagala, ensi yamuyigganya, yamuvvoola, ensi teyamuwa kitiibwa. Ndawula w'omwaliiro gw'okubiri yabonaabona nnyo ng'alwanirira obwakabaka era Ndawula oyo teri yamanya nti agenda kufa. Yakeera nkya ng'atambula n'agwa ku kkubo n'afa, enswera ze zaamubika. Era Ndawula oyo olw'okuba nga yali avvoolebwa nga bw'omanyi obukulembeze n'obukulu mu nsi, abakulembeze oluusi baba tebaagalibwa kitundu ky'abantu ekisinga obungi. Oluusi olw'ebyo n'emiramwa gye babeera baliko, Ndawula yaziikibwa olumbe lwe lwakoma mu masanja, tiyayabizibwa lumbe era kwe kulaba nga abantu bazimba ennyumba ez'ebisanja naye ng'ennyumba ez'ebisanja tusamirira ekitundutundu kya Ndawula ekyo ekyamasanja ne tukisuumukamu ne tudda mu nnyumba ez'essubi. Kale nno Ndawula y'oyo amusamirira abonaabona nnyo era asamirira Ndawula tatera kwagalibwa. Mikwano gikukyawa, Oluganda lukukyawa
kitaawe akwesamba oba nnyoko, era bw'obanga weetuddeko ng'oliko ennyota ya ndawula, ebyo byonna oba olina okubirinda mu maaso. Ndawula mwawufu ku mpewo endala. Omuntu atudde mu nnyota ya ndawula akyayibwa nnyo ne gw'abadde tasuubira kumukyawa. Ne bw'oba wakoze omusango, omukyala we waka ayinza okukuwaayo n'agamba nti mbimanyi. Oyo atudde mu katuntundu ka kabaka ndawula. Maama we akeera enkya n'akunaabira mu maaso, ne gwe wakeera enkya n'owola akakadde, enkya akunaabira mu maaso n'akukyawa. Mikwano giba tegiwangaala, oluusi owangaala najjo ebiseera bitono. Oba ojjodde okwemulugunya n'okwebuuza, kubanga obwakabaka obwo si bwangu, bwakabaka ndawula, era nga kiviira ddala mu kalombolombo ka kabaka ndawula ow'omwaliro gw'okubiri eyatandika okwambala enkoofiira olwaleero z'olaba oluusi abasiraamu ze bateekako, kubanga yali ayagala okutuukiriza obwakabaka obw'olubereberye ndawula nga kkanga munyenye, we yakkira nga kabaka ng'ayambala enkoofiira z'abakabaka, kubanga yakkanga atikkidde enkoofiira. Ndawula ow'omwaliro gw'okubiri yayagala atuukirize obwakabaka obwo, era nga naye alina okutikkira enkoofiira. Kale nno ebituntundu bino eby'amadiini bye mulaba, mawanga gye biva bituufu, lwakuba si byaffe wano. Era Lubaale si musanyufu era tasanyuka bwe tuba nga eno ate tubikkiririzaamu, kubanga si buwangwa bwaffe, si lyekkubo lyaffe okulaba omutonzi, naye nga gye byava bituufu, era n'ababisinza mu buwangwa bwabwe, mu buwangiro bwabwe bituufu. Okitegedde, naye nga si byaffe wano, kubanga ffe naffe twalina ekkubo lyaffe bwe tusobola okusamirira emisambu egyo, nga ne bali bwe baleeta ebintu byabwe ne babitukubako, ebyaffe ne babizza emmanju. Enkoofiira si nkyamu. Obusiraamu gye buli butuufu, n'Obukatoliki gye buli butuufu, lwakuba okusinza ekitali kikyo era obunzika tokifunyeemu, kuba Lubaale waba yakulumye ne bw'osaala esswala 100 tolina kyofunamu. Kye kibaga nti tobuukira nga gundi waabuukidde. Lyagamba eggulu ly'abaavu n'osiruwala, olina kugamba nyiikira okusinza n'osiriwala, kumbe ewaabwe beetereeza dda. Kansubire nti otegedde bulungi ensonga zino. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko, Munnabuddu.